Amachia malungi aguna kolalero tuongero kwa bazantu bale tulaba lutimbe kwoli lwe mirembe Salam TV. Fetu akusubiza okubera nawe. Njagala nnyo kuongero kwa bazaba naffe abatulaze omukwano ennyamitanga. Mwe bale nnyo mwe balire ddala era nayongedde okuyiga ebintu bingi nnyo bwe nabadde mu ankole eyo. Feno tuli eno tuli mu waswas n'entale zitaggwa naye abantu eri bali mu nkulaakulana. Enkulaakulana ate omukwano okukwataganira awamu. Mzee Ibrahim Ali. Ndine RCC wa Kampala, Hajati Sala Bananuka. Mwe tuli mu studios, tuli fenna olwaleero. Ebintu bingi nnyo nnyini ddala nga ye bwali nti be bakwasaganya ebyokwerinda mu Kampala ate n'ebitundu era ebirala okulumirirwa eggwanga. Bingi tugenda bitunuulira. Butemu ate bo bweyongera ne tugenda kusinga kutunulako ko ku ensonga ya kamera. Omukulembeze w'eggwanga ku lunaku omugenzi Kaweesi lwafa eyali omwogezi wa poliisi lwe lunaku lwe yalemerako n'agamba nti neetaaga okulaba kamera mu Kampala, neetaaga okulaba kamera. Ekituufu kiri nti waliwo ze baateekako ze tulaba. Simanyi oba zikoze omulimu ogwaziteekesaako obuzibu bukyeyongera. Ate twagala tulabe ebizibu by'okubuza n'okutta abantu nabyo bingi naddala mu kibuga Kampala era okwewamba zitwala bango mukyala yeewambye sebo yeesaba obukadde butaano kati yeewambye. Nina ya ala sisi. Hajati, salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Sanse nyokula. Nzani kide dara. Kari siu. Akonga kakusanisiza ni yako kwe wamba ni ye saba sinti. Antika kati ni ye wamba. Ati ni ye saba sinti. Kata ni agendo kumisa sula. Bazi tu sabwe bati kadukulu nenga ye njini ye ye wambi ni bagamba haka tuzi wani. Nga ye njini ye wambi. Kitalunyo. Obulamu bulonji? Bulonji alhamdulillah. Embere lieta. Mbeera alhamdulillah. Katonda tukumye. Acha kuma. Tuwa dobulamu. Nsaba ombulize kuba tulaba amachagale era tetweyongereyo. Abakulu mwena abatulaba mu biti byammwe abaami n'abakyala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Bali batya Kampala agamba atya? Kampala mulungi. Abantu bakola. Abantu bakozi. Abantu bakolera ddala emirimu gyabwe. Tewaliwo embeera eri perfect mu nsi yonna. Era eyeteredde eri eibaga nti eri mujana naye wano ku nsi tubeera mu ku struggle. Kweyiya, kufaayo, kukakalukana embeera ey'oku nsi kuno. Era Bannakampala bakakalukanyi, bakozi ate bamanyi nti bw'otakola teri agenda kukuliisa. Nobody. Atakole n'okulya taali yenga. Era ekyo Bible bw'etyo bw'ekyogera. Naye simanyi oba balokola ekintu ekyo bakisomesa abantu. Taatakolenga taali yenga. Naye ne bakeera musinzizo. President yabigaana ebyo. Ne balumalamu olunaku. Yabagamba temuddamu nakusulayo kusiibayo simanyi olunaku lulamu. President yakyogera. Naye tuyina etteeka eribagoba mu masinzizo. Tolirina. Siririna. President yes yayogera. Yayogera. Kintu kyakweyagalira nti oli akedde kusinza. There is freedom of worship. Yamanyi. Kakati awatu. Atuyambe alabe oli bw'asiiba musinzizo tumugambe ki? Atekewo etteeka yennyini. Atuyambe. Naye abantu balina okukola. Bwe tuli we tutyo ndine RCC Kampala Central Division ya Hajati Sala Bananuka. Bwe tuli era olunaku olwaleero bingi byenjagala tutunuulire. Ennyamitanga omanyiyo Hajati? Ennyamitanga manyiyo naye saategedde kiki ekyabaddeyo. Twagenze twadde tulonchi nga tugenda kuzimbayo ekizimbe ku ssomero lya Madrasa ati Nuru awo Ennyamitanga. Twagalawo ekizimbe nga kyamyalire ena nga kino ekyagudde naye nga kye twagalamu abantu bajje nga tulinawo ebintu ebyaffe. Tumanye nti essomero lye lisomeseza lye likutaakati mwankola okusomesa eddiini. Waliwo ekizimbe, mulimu layibulale, mulimu eddwaliro tuteekewo, abaana bwe banaasomeranga Qurani kye twabaddeko ku jjuma ewedde. Mukama abasobozese. Amiina. Kye nalabyeyo sayidi eyo,
simanyi obeno abantu bakopayo ne baleta keno abantu bakolera nnyo mu Vegas sako nalabye sako ero we w gwenjogera ne nti afeno tuina akabina akafe tulinayo sako yaffe tulibwe tuti eyo bakikola batya eno bwe tutuuka e Kampala kiki ekitutabula songa wano sente weziri nnyingi olaba naye abantu tebesikangana buli omu ali ku bibi naye ate bw'oba otuuse Nyamitanga oba okolagana n'abantu bw'omanyi nti onasula wano gano ge maka ge n'enkya waali na luli waali n'olwekyawe kiba kyangu okumwesiga kubanga waka waasula omanyiwo gyava omanyiwo oba oliawo n'ekitaawe ne jjajjawo bamanyi kubanga layini y'emu naye wano Kampala olwaleero osuze bwayise luli ojja kubeera kunajja na nkumbi nga oli mobile nekiyamaani tolosiwani tasobola kukumanya kubanga buli kiseera wali okusenguka wali okusenguka so kati awo omuntu okulaba nti besigangana to that level kikyalina obuzibu amina katutandikira awo olunaku olwaleero kamera zifuuse kamera twasembayo wano sera byobadde onkyalirako wano kye tugenda okusookera ddala kyankulaakulana abantu be mwawulanga ensimbi walwananga nnyo noga mujje baneemujje batuuse wano kulaakulana waliwo enkyukakyuka n'okutuusa kati nkyalwana era nkyabagamba nti esente za gavumenti weziri waliwo ez'abavubuka ze bayita Youth Livelihood Fund waliwo ze tuyita capital venture ezo baziwola kinoomu tulina kubanga oli mu group noteeka kubanga olina kyokola ekiraga nti osobola kusasula naye tulina obuzibu bw'abavubuka abavubuka tebanaba kwagala kukola banafu si banafu mu maanyi amaanyi bagalina naye endowooza yaabwe ekyali mu byakufuna byabwerere kubanga gavumenti be baagisaba ssente nti sewo ekitiibwa president tetulina capital tetulina byapa byakusinga mu mabanka tetulina experience mirimu gye tukola baagala experience ya myaka etaano fe twakava ku university twakava mu college tetulina experience ekitiibwa president n'alaba nti ekisinga obulungi abantu kabawe ssente bakole naga nti kati nga batandika butandisi bakolere mu groups tubawe ssente ninja nkutegeeze nti mu central division abaana groups ez'abantu abawera ekkumi betwasooka okuwa ssente mu 2014 nga sinabaana kujja mu Kampala tewaliwo yasasudde n'azimalayo ate nga ssente zaali za myaka esatu abaafuna ssente 2014 ezandiweddemu 2017 tebannasasula twakasasulako about 25% katono nnyo akakadda akasigadde zonna zikyali ate ne groups tuzinoonya tezirabika kaakati abo banaakola batya era ekintu ekyo nkivumirira kubanga ssente z'abavubuka ssente gwe bw'otwala zikomyewo n'omulala naye atwali kati kitegeeza bw'oba tosasudde ssente ezo gwe yazifuna oba okotogera banno toyagala nabo bafune so twagala tumuvinge abaana bano twogere nabo baleete ssente batubulire bagenda kusasula ddi ate tulabe ekyokukola naye ekibinya okola nti omuntu yafuna essente mu 2014 2016 tebalina zikyebabankingayo kitegeeza baalimba purojekiti gye baagaa nti bagenda kukola baali tebazimanyi oba teyaliiyo abamu baatula ne bazigabana waliwo gurupu emu gye twazuula tolwafuna ssente ne batuula ekyasooka group abasinga baali ba family age emu kati olwazifuna ne bazikwasa muganda waabwe nagenda ebweru kukola ekyeyo nadduka wano bamuwadde ssente ng'asobola okusula ewaabwe n'akolera wali eka ye yagenda bweru bane basigala tebalina mirimu balinze bwalitereera atandika okukola batadiziweereza nkitunuliremu kati mwagala gavumenti ebaagala etya ebaagadde ebayiiriza naye temufuddeeyo babawadde essente ka interest katono nnyo bw'oba osasudde ssente ezo omwaka gumu tolina interest n'emu tewali magoba g'oyongeramu
Nebo garment kan zikozesa okumala emyaka esatu. Yeah. Oyongeramu 5%. Kasente katono nnyo. Bw'oba ofunye miliyoni ttaano, bw'oba ofunye miliyoni kkumi, gy'emitwalo ataano. Myaka egi esatu. Naye abaana babasomesa, ne babalaga nti sente zaakuzaayo, naye bw'obasuddeyo gwa nnagamba. Kati baba bakotogera banaabwe abavubuka banaabwe kubanga zibasasula tuwongera. Okay. Ne gavumenti kyangala kino kinnuma nnyo okulaba nti Central Division buli mwaka bakendeeza ku sente kubanga balabye emikolere egyaffe si mirungi. Kama bawa sente ne baga nti bajeti ya Kampala omwaka guno ya tuwawaye mibiri waliwo lwe baatuwa miliyoni bbiri mu nkaaga twakozesaako kikumi mu kkumi kikumi ataano eziddayo. Kitegeeza nti abavubuka b'omu Central Division tebaagala kukola. Ate wano bwe ntunula mu honorable ndaba bayimba kimu bula lya mirimu, bula ly'emirimu, gavumenti etunyize, tukoze bubi, mirimu tegirabika. Gavumenti yali y'amazima gyeri n'egamba nti tusobola kufuna mulimu buli muntu yenna atuusa okukola. Naye bw'oba ng'oyagala kukola ng'ogamba tolina capital katukuwe sente. Ku saawa eno waliwo ze tuyita Capital Venture. Eyo ya kino omu. Tulina kukola group. Kwanga groups omu omu. Yes. Era sente bazikuwa. Bwakuwa miliyoni, abaana bangi nnyo baziguzeemu boda boda. Ku boda boda ya miliyoni nnya. Yeah. Kati bw'oba osasula ozaayo miliyoni nnya ne mitwalo asatu. Oteeka mitwalo asatu. Yes, asatu nga nga osasulidde mwaka gumu n'emyezi esatu, gy'emyezi 15. Myezi 15. Kakati y'omuntu ne bw'aba muzadde wo, yagala kwagala atya? Akuwadde kola. Yeah. Akuwadde eddembe weekozese. Tolina kwakutwala nti obone mukama wo. Akutte sente azikuwadde. Yes. Weekozese. So obunafu buli muffe. Buli mu ndowooza yaffe. Fa abazadde. Yeah. Abakuza abaana nga tubateekamu ekirozo kimu nti oteekwa okufuna omulimu osobola okukolera gavumenti. Nkuweeredde makerere. Yes, olina okufuna omulimu gavumenti alina okukozesa. Yeah. Ekyokubiri, ffe ng'abazadde tetulaze abaana baffe kye tukola okufuna sente zino ezibaweerera. Tetubalaze. Tebamanyi bwe muzifuna. Tebamanyi bwe tuzifuna. Oba mumenyeka. Bala bataata basaba kino nga kirabika. Yeah. Kane walowooza nti nabo byangu bwe bityo. Abalina emirimu gye bakola, ababazi, abasuubuzi, abalimi, abaana bano tubakuzza mu ngeri nti tebasobola kulima, tasobola kujja wali taata we abajjira naye n'ayiga. Tasobola kukanika, tasobola kugenda kukyalani maama we kyasiiba asotta ng'akola, omwana omuwala tatunula nayo. Kale abaana banayiga batya emirimu gyaffe. So tusooke nga tetunaba kunenya bali. Yeah. Ffe abazadde tuyambye abaana bano okuyiga eky'okukola. Okay. Era basobole okukikola. Abayindo balaba, abeera mu dduuka, abaana omwana w'emyaka esatu. Wano ku lusegere. Akaana kalaba bw'atunda akagoye nti ka mitwalo ebiri. N'alaba bagaininga. N'alaba bw'asalako ssente. N'akirabira ddala. Ate n'alaba at the end of that day. Yeah. Taata lidde ki? Kugamba amusomesa system yonna. System yonna. Kakati ffe ate abazadde ba Uganda, abaana baffe tukola byaffe naye abaana tebabimanyi. Kukola bukozi otoba butobi omuwoleza sente gye nzijja nze mmanyi. Bwe tuwola abaana ssente, takolangako. Teyeerumyangako era abasinga olwazifuna baatula ne bazigabana. Ne batuuka n'okulimba nti sente gavumenti yazibawadde ebeebaza nnyo okulonda. Yabasiimi baanoonya. Gamba by'obwereere bye bitusibyeko embeere. Yes. Naye ndowooza nti programu yali nungi nnyo era mu byalo. Yeah. Etambula. Etambula baana. Baina ente, abaana baina embuzi, abaana bakoze emirimu. Okay. Ku sente zino ezaali miliyoni ettaano, ezaali miliyoni kkumi, osanga abaana baweza ne miliyoni asatu. Ng'akyusa akulaakulanye. Ng'akulaakulanye era ng'asobola okweyimirizaawo. Bwe tuli bwe tutyo ndine RCC, Kampala Central Division, Hajjat Saala Bananuka. Njagadde nnyo tusooke tukatunulemu. Ndowooza twasembayo kumanya nti bawola ensimbi era ne tubalaajanira. Ne mugendayo ne muzijjayo naye ate mwali andye
la bagula buntuntu olinazijja inafu tukakubanne nagule motoka bala ne baziwa sam kale tugenda kudda tulabe abasinga bagamanti obwavu obungi bwe bulese temulye mulaba nebine ebya kamera zonna zolaba ku makubo baziyeserwa kubandi abantu obwavu kwe kwetemula tugenda kudda tutandikira ku kamera za fezo tulabe zina we zituse era naye yakyogerako nti zijja kola katulabe tova wao. Yes, kulika enyo mnafe, uchari kurutimbe, uluwe mirembe Salamu TV. Program mkeze, nsonga munsonga mwetuli. Ndine LCC, Kampala Central Division. Nsonga nyingi nyo, ze tutunulide, vivyo nabi. Bali mubyo kweri nda masekati gechibuga, awamu na okulondola government, projects za government, wezitambula, beba no mcharono, beba mku, batukolele mirimejo. President, kiragiro kye kyayitamu, kamera ne zijja. Kamera bwe zajja, okuva lwe zaatandika okujja. Yasooke tutunulemukko. Ku luuyi lwo ng'abatunuulira ebyokwerinda mu central wano da central. Tutuusewa. Tuleke tweyongere yate. Kigambo kya security kigazi. Era tusobola kugamba nti kamera zoka zezina akola nezijjawo obumenyi bwa mateeka. Yes, kamera tesobola kubeera buli wantu. Kampala mugazi, Kampala ate tugamba Kampala kubanga Kampala tutambulirawo mu n'emiriraano gyaffe. Kampala n'emiriraano. Yes, Wakiso, Mpiji awo wona baliraana baffe era tutambulira wamu. Omubbi asobola okuveera enajja eno kubanga abasinga basula eri bakolera muno oluziba ne baddayo eri n'olwekyo oba olina okutunulira security n'okugitunulira ku Kampala n'emiriraano. Kamera zina we zikoma. Sijja kukyogerako nnyo kubanga sikirinako technical information emala. Ne kati nga nze lay person bwe nkitunuulira ne nga ntubateeka okubanga waliwo omuntu a receiving a message ezo kamera ze zimulaga ate alina okubanga asobola okulaba nti balina system responding. Kino mukirabye mukikoze mu bwangu ki okulaba nti mutaasa ono gwe mulaba nti agenda kukola ekikyamu. So ndowooza nti wakyaliwo ebirina okuteekebwa mu nkola tusobole okubanga ziyamba mangu nnyo zitaasa abantu. Naye ani amenya amateeka? Si kamera, si miti, bantu. Ffe bantu. Owulidde. Ne banazaawo kamera emitwalo. Era kubanga kamera eno ejja kuteekebwako omuntu era omuntu yasoma message emuwadde. Kale tuyinza okusanga omuntu ono ali ku kamera ate yatalina yotali wa mazima kubanga tuli bantu afune information agituulire nga kiri kigenda mu maaso. Nze ndowooza nti security ekolebwa buli muntu kino omu kubanga buli muntu yenna ayagala bulamu bwe ayagala ebintu bye byakoze bibeerewo ayagala famire ye ng'eri bulungi okujjako oyo ateeyagala yasobola okuba nga tafaayo ekintu nga nakiraba nga kyonooneka ng'omutemu atemula nga ye n'atunula nga tafaayo. Olwekyo nze ndowooza nti security ennene nga sinaba kwogera efforts gavumenti zeetyeddeko tutandika naffe abantu kino omu n'omanya nti buvunaanyizibwa bwange okulaba nti muliraana wange tebamutemula takuba mulanga n'ensirika sisanga mwana w'oli nang'olaba nti abuze n'esifaayo situnuulira ng'oli amenya amaka ifaana bwe bityo buvunaanyizibwa bwaffe era nga bwekyali edda omuntu alumirwa muliraano awe naye ennaku zino buli muntu tebuli omwali ku bibi
ebirowoozo byaffe birinamu ekikyamu kye byafuna. Ekyokubiri, tutunuulira tuwaakinga TVs nezijja neku ne films ezijja ku TVs eziri official. Nazo zituleetera bifilms ebyokutta, ebyokulwana, ebyokusala obulago, ebyokubba nga TVs nazo tezituyambye. Tulaba masasi ntalo njereere. Zongera kusomesa abantu nti bw'okola bw'oti obangula na kino. Bw'okola bw'oti omalako. Nindowooza nti nga Ministry ya Information ne Guidance. Einamu kyeyina okutukoleramu okulaba nti bino ebirabibwa ku TV z'abantu ne films eziyingira mu ggwanga lyaffe bazivetting balabe nti eno film si nungi. Omwana omuto kubanga mu sitting room otulamu gw'omukulu n'abaana bo ne mulaba film ne muba entertained. Nate kati tekyali entertainment wabula filimu ze zitulaga za kutulaga engeri gye tusobola okukolamu ebibi ebyobutemu ebyobusi ebyobunyazi ebyokunyakulanyakula abantu kyetuliko. So nandigambye nti awo nga ffe mu gavumenti awo tuyinawo responsibility etuyina okuteekamu okulaba nti amafilms agayingira agalagibwa ku za TV ziri mu Uganda zino gali gatunulwamu ne balaba nti kino kisaana abantu bakirabe kino tebasaana kukiraba. Wabula ye nga gavumenti especially nja kwogera ku police na security agencies new administration eri mu police ino omulimu omunene gwekozeeko kwankati buli area erimu ka police post. N'olwekyo bwongedde okusaasaana. Bwongedde okusaasaana. Poliisi eyongedde okusembera. Poliisi eyongedde okusembera mu bantu ate ne administration empya netwongera patrols neteekamu n'amafuta. N'olwekyo waliwo obwangu obuliwo singa information eba etuukiddwa efuniddwa mangu omuntu asobola okutaasa n'okulaba nti embeera teyonooneka. Naye era nze nsaba abannayuganda balabe abapoliisi balabe abasecurity nga baganda baabwe kubanga kituufu baganda baabwe naye babawe information gy'ofunye. Ekitiibwa Kale Kayihura yatandika program ya crime preventers. Program eyo yali nungi nnyo kubanga yali agenze mu bantu ba bulijjo abantu ba bulijjo ne bategeera nti security ebakwatako nti n'olwekyo babuulire poliisi basobole okulaba nti bataasa crime obumenyi bw'amateeka obwandibaddewo. Naye tekitambudde bulungi lwa nsonga emu n'endala sobyemu kizeemuko obuzibuzibu. Naye nga government president recently yabasinkana n'agamba nti bagenda kubategekera yabatadde under UPDF. UPDF. Basobole ndowooza okufuna more training ey'enjawulo basobole okubanga bangwirwa kubaoliawo poliisi abadde nga balina byo batangwirwamu naye babeera mumagye kiyinza okubayambako. Era ku ssaawa eno tuli mu process bo aba crime preventers baveyo mu poliisi kubanga gye babadde bareportinggye babadde bakolera kati batandike okukolera ne UPDF. N'ebino bigenda mpola naye puroguramu eyo yali nungi kubanga yali eraga nti buli munnayuganda buvunaanyizibwa bwe okulaba nti aziyiza obumenyi bw'amateeka. Era twali wano ekitiibwa ne nkubuuza ku kintu kya ebyokulwanyisa bino okusaasaana ennyinnyinnyo mu bantu n'emirimu ne nkubuuza ku kintu kya bodaboda nga basusse we bandibadde bakoma looza obuzibu obulaba. So mwenga abali mu security era babadde bakyogerako nti kamera zitunuulidde simanya bodaboda, kamera zitunuulidde abo wali mivuyo abantu abangi okutwalizaamu ebyokulwanyisa ebibadde ebingi. Mwenga abakola ku nsonga ndala ya security munaabimala mu bantu mundu zibadde zisaasaanye nnyo. Emundu zibadde zisaasaanye mu naye nga gavumenti siyezi bawa kwanga omuntu bw'asaba emundu
Aitam process impamvu nyo okujifuna kinzana ku mtu aliro mwako mulambe ya saba ngali mukusaba nga bacha bacha muvetinga bacha mulondola impisa ze enkola ze anasobola kujitereka anasobola kujikweka nge chama che era asana kufunira kufuna emundu iyo genda kumugasati cho kitekinga process impamvu so emundu government ze gabye ntono mu bantu kwanga process sinyangu sinyimpi wabule munde zimuze tulina tubadde n'entalo okutwetoolola amwanga agatwetoolodde Kongo Rwanda neyo n'amalala ne yuna ne ba n'abana abayeekera ba UPDF nabo mwebali ADF so bakukuse mundu ne bazireta mu so process eno iranze nzira muninga tubananga tiwali uwo mu Uganda chatamanyi oja kusanga omukyala amanyi nti bawo lwagula tambula n'emundu ajimanyi ajimanyi naye omukyala oyo asirike asirike nakyo sono ayinza okulowooza nti yeetajja tejja kumukuba naye oja kusanga ati yamuliraana atamanyona ate esobola okumutuusako obulabe oba famire ye oba kitaawe oba muganda we oba mwanyi n'obufaana bwe n'olwekyo nsaba abantu titulina abakozi ba government abali mu bantu bosobola okuwa information neta sasanyizwa ne batakwogera ko ntugotubulide tulina office ya ba RDC yonna mu gwanga lino lyonna yes iyo office sokera ddala era bwobo gitwalidde information tesobola kwogera ani yandetedde information ani yandetedde okumanya kuno kijja kuba kyama ate nga kijja kukolebwako mu ofiisi ya RDC akolera wamu ne ofiisi ya DISO DISO aina abakozi baayo abali kumuluka abali kugombolola abali ku parish abali mbyali eyo nabo bobo babuulidde noga nti waliwo kyendaba ekiro kitali kituufu waliwo kyendaba emisana kitali kituufu naye tonjogerayo tebajja kwogera ne mpolisi tuina ti ofisi yayo naye njagadde nkuwe bano abasiba bantu abali mu bantu abatali mu uniformu yes. ate nga bantu bangu batuukirirwa bawulirizibwa ate nga bavunaanyizibwa ofisi mwe bali n'olwekyo bwe mbanga mbawadde information eyo ejja kutukolera nsitule information yangirete mu ofisi ya RCC oba RDC gwanga lyonna kubanga gyetuli eryo ba RDC ne ba deputies gye bali buli kitundu nezo ofisi ozikakasa n'ogamba nti kyenjogeddeyo tekigenda kufuluma tusobole okukolera wamu tubeesige mutwesige kubanga really tuli beesigwa tuli beesimbu mukulembeze watuukira okukuwa ofiisi eyo abamanyi nti osobola okukuuma ekyama n'olwekyo bwe tufuna information eyo fe tujja kuyamba okulaba nti obumenyi bw'amateeka bukendeera emundu ezo zitategeerekeka zijja kunoonyerezebwako zikwatibwe kubanga kyetunoonya ki abaana Uganda kweyagalira mu nsi yaabwe eri atayagala kweyagala ateri buli muntu ayagala kweyagala ayagala ddembe atambule waayagala teri ayagala kutuluza kumutulugunya oba n'okumutta n'olwekyo nsaba nti ofiisi zonna we ziri kasa bakwita RDC bakwita RCC RCC babe Kampala kwange Kampala si district it's just a city inenga feba mu omulimu gwegumu twenkana nemisala gyegimu nabo kintu kyonna kukyusa akakanyoka walwa capital city ne district yenjawulo eyo era mbadde njakubuuza nti era bwe bali nzija mu central banyo nzija mu Kampala mukama nabanga akyategese ne banteeka mu district era nga bwe nali entebe nali RDC deputy RDC kubanga nali mu district kakati kifeba mu tewali njawulo ninga bantu bavunaanyizibwa era bw'oba ng'obatwalidde ensonga za security kubanga we buli RDC waali ye chairperson wa security mu kitundu ekyo n'ate ofiisi zaffe ziri open bwe mutuukire omugambe nti owange manye ekiro n'alabye kino naye tonjogerayo naye gwe musala amagezi mulabe nti mukikwata naluli naluli nakikwasaganye tukikwasaganye nga tebantegedde tukolere wamu bwe tuli bwe tutyo ndine RCC Kampala Central Division
bisere bisinga obungi tubera nnyo na yerwa nsonga yakwasaganya ensonga za security azinyonyulanga omuntu bwe yandi kunnyonyodde nti oyagala obulamu bwo nti ensonga nyingi nnyo waliwo bibatero tugamba nti bwe mwavu wale nnyo ate mufuuka bazibu nnyo ebintu by'obwavu ddala bye bivuddeko okwewamba bantu beewambira ddala nosanga beewambye bye bireesa obuzibu then abaana bammwe bali waka obwana ennaku zino empamba gye babuwamba ndaba nzibu nnyo nnyonyini ddala tugenda kwongera okutunuulira ensonga nyingi nnyo waliwo jjo akantu era twateranga nnyo okwogera naye ku nsonga z'ekibbattaka era ng'alwanirira nnyo bannayuganda ku nsonga z'ettaka naye nalaba basaawa ebirime simanyi oba ennono zaakyuka ebirime babisaawa obusaayi kati bantu basaawa obusaayi vaawe wange ng'asaawa bitooke ekyo kyampisa ndi tugenda kudda kati omulemu katono nnyo tuva ku lutimba olw'emirembe Salamu TV. Yes, nkukulisa nnyo munaffe mukumulamu lutimbe kwakyalirirwa mirembe Salamu TV. Ensonga y'ebyenfuna mu ggwanga lyattu Uganda erabikanga efuuse nabe. Yali omukozi w'ekitongole kya Dyna Monitor mukulu Katende. Katende abadde n'obuzibu n'obugugulano mu famire. Yatuuka ekiseera n'anoba n'avaawo ewaka ne bamuggye masuuliita. Ne bamutuusa e Kampala ne bamugaana edda amakago we gali woyina okuziikibwa bo ne basalawo nga bo ne bamweziikira ebyenfuna ndozo biraba kintu kye bituuseeko nti okuwamba abantu kufuusa okuwamba abantu ndine RCC Kampala Central Division Hajjat Sala Bananuka bwe tuli era tulungamya mu nsonga ez'enjawulo anayo twalabye ekikanga bwe kyamaanyi kitalo nnyo bwavu oba byanfuna bye bireesa obuzibu abantu okutuuka ku kino famire eyandibadde famire omukyala yeegasse n'abaana ne batta nannyinimu baasooka kumucunya ewaka n'agamba kanno benzirukewo ne bamunona gye baamunonye ne bamuggya mu budde ne bamusuula mu kinnya kitalo nnyo nvumirira ekikolwa ekyo nkivumirira nnyo ng'abakyala twaswadde n'abaana kyayitiridde kibi nnyo kiki ekyo kituusa ku mukyala kuteesa n'abaana be kutta nannyini bintu bantu baagala bitwala bire byabwe mu butongole abadde aluddewo okufa ne bamwanguya bo ne bamuwa eva mu bintu ne batatya ne bamusuula ne mu kabuyonjo ye gye yeesimira kaakati abo bamanyi Katonda abantu kirabikano z'eddiini eweddemu kitalo nnyo kintu ekyo kibi nnyo ddala ate saagala tugambe nti obutemu buno buva ku bwavu tetukyekwasa ekyo kwangu b'omusajja yasobola okuzimba amaka yes n'akuteekamu ggwe omukyala ne muzaalamu abaana ne mulemu okukwatagana n'abaviira n'abalekera amaka ate obwo bwavu obwo si bwavu waliwo ekirala waliwo ekirala temukyala nti obwo si bwavu obutemu obuliwo bwe tulaba abantu okwewamba ate nga be beewambye ate ne basaba ssente ne weebuuza aziwe baziwaani n'oyo famire okutta omwami oyo mugenzi Katende n'obutemu bwona bwe tulaba ebyamagala mwabiraba mukyala bamawulire bye gagendamu balaba famire kati basembyeyo tugamba nti step mam ntana yakirimu akirimu ye emotoka ye yawamba omuwala kale wulira obuswavu obuli awo obususe
Ndoza waliwo ekikyamu ekiriwo. Tulina ekizibu ekirala tulemu okwekwasa obwavu. Si bwavu. Kakati oyo stepmother wa Magala yali abuze ekyokulya oba ekyokunywa. Muntu obeera n'emmotoka eri mu bukadde 20. Yes. Obulooti ekyokulya n'ekyokunywa. Ndoza. Byanfuna. Twagala tweyagaliza bikunganye bibeere bibyo weka. Neweerabira nti era ogenda kufa. Kwanga n'abagaga ennyo mu nsi bafa. Kati gwe lwaki oba olowooza nti bwona obifuna togenda kufa? Era ojja kubirekawo. Naye waliwo sitaani kati. Atiyingiddemu. Tulabye firimu zino zitunyumira. Tuyina omululu ogususse. Emirembe so no gavumenti eno gye yaleeta abantu basobole okuyikolera. Abantu bazimbye amayumba, abantu bakoze zi famuzi, abaali tebamanyi kubeera na nte kati buli Baganda buli mawanga gonna galina ente galunda. Tumanyi ente z'abalaalo. Yes, naye kati Munnayuganda alina ente, alina embuzi, alina enkoko, alimye. Kwegamba abantu waliwo ekikyamu ekiriwo. Omululu gususse. N'olaba ng'abantu baagala buli kintu ne waba asaabinga era bw'oyimirira ku mukolo n'olaba abantu engeri gye beesaabingamu emmere n'otunulira suwa self service era gyeekya mmere agijuza negera ng'emuyiikira n'okumuyiikira kiki ate naagirekako lwaki togiridde n'ogimala kwegamba gwe mululu gwe tulina mu ggwanga lino nti nekyotaalye nekyotasobole waakiri okifune okirulunkanire obeere nakyo oluusi kirina mugaso. Nzijukira wano mu looting ya 79 abantu baalootinganga ebintu nga tebamanyi nakye bagenda kubikozesa. Nsavumwenda. Alutinga bulutinzi. Yes, kasa yetise. Nebo atuke naga na ichi nchukolachi. Nogambo katu wabie chachi. So ndoza nti omululu kususi. Omululu. Okwe ya gali za fika. Obuntu bula mubufude. Tetuina mpisa. Ndoza nti tuina government yatandika ko program gye bayita patriotism. Moyo gwa gwanga. Yagina okulaba nga sincere abantu babwedde moyo gwa gwanga. Si moyo gwa gwanga wokka. Kwanga togenda kwagala egwanga nga gwe teweyagala. Oyina kusooka kweyagala. Kweyagala. Olyoko oyagala egwanga. Oyagala egwanga lyo. Oyagala famire yo. Oyagala bakulembeze bo. Yes. Oyagala ebintu Katonda bye yatuwa. Ebibira, ensozi, okirabye n'ogamba nti kirungi ate nakisangawo kinyambi. Olabe guliini, onyumirwe ensika, allergy yawa guliini oyo. Yes, kiragala Katonda kayatunga yatuwa. Ate ogamba nti nabisangawo, bajjajja bange babirekawo, nange mbirekewo, abazzukulu bange babisangewo. Fabrike tulaba twagala tugende nako. Tugende nako. Tuina timensi twagala jyonu. Ngira n'entunulira abantu abazimbye amayumba mu nsozi. Yes. Nga zona basanga ye nsozi ezaliko n'ebibira. Babitemye. Babisayeko bazimba amayumba eri waggulu. Kakati ne weebuuza enkuba bw'etonnya gana amazzi kiki ekigakwata. Kitegeeza gajje ensozi zigenda kubumbuluka. Kati mwabali wansi mukafiira mukwanga amazzi gakulukuta ne gabayingirira. Okay. Kwegamba government okuteekako program ya patriotism. Yagenda okulanga abantu tuweddemu ensa. Okay. Tetulina kye twagala. Yeah. Tetweyagala ng'abantu, tetwagala baliraanwa baffe, tetwagala bakadde baffe. Omuntu aba n'omululu, aba n'emmotoka 5 nga ziri mu lugya lwe. Zitudda. Naye nga jjajjaawe mu kyalo terita. Talina. Ali kayumba bwe kati. Ayagala ebintu bye byonna abirabeko awo. Abirabeko wa. Mu kyalo bali bubi. Yes. Y'omugagga ayagala ku kyalo abeeko omu. Abeereko omu. Kwegamba nulanga abantu tetweyagaliza, tetwagaliza bannaffe. Gavumenti n'egamba kantandike n'abaana bato mu masomero. Yes. Oboolyawo banaddanga yeeka ne babuulira bakadde baabwe. Tebannange batusomeseza tweyagale. Bagamba bannange temwonoona muti guli mujja kutuyamba. Bannange temugenda mu lutobazi amazzi gali. Oboolyawo abantu banaabaamu. Bakyuke. Kubanga abaana bato bano. Abaana bato batera nnyo okuwuliza abakadde.
Boda yonze nzijuka bwe nadanga ye kachenjize ngamya mami batugambye tukole kino okulaba nti obuka tewinjira mu mmere tukole kabadde tujitekeko bwetu ti irangu gendo kangu muzadde akikoze olokuba kyofunyeri ye kyofunyeri kusomero nange nincheta kusomero nincheta wakani nchoge so government eroza nti singa tuita mu bana bano nitubateeka mu mutimo gw'okwagala eggwanga lyabwe bwe banaddanga yeeka ne boogera n'abakadde baabwe n'abakadde baabwe bayinza okukyuka Father Lokodo onaye akoze ebibye akoze omulimu gwe kubanga yali mu mbeere Father Lokodo mwefikisi tetumuwulidde nnyo kuba empisa ziwedde mu bantu buli kimu naye nga simuwulidde nnyo okwogera kino naye omukyala Miriam Matimbi yavangamu ebigambo abantu ne bafuna n'akyuka ne yeekangamu kyalo ono kyayogera kituufu naye ndowooza era waliwo neero yamulumbako emabega awo n'amugawo okola ki weyayo simuwulidde nnyo ndi mu mobilization naye mukama ansonyiwe size kumunenya naye nga bantu beyambula social media etabuse naye gyali eyo tujja kumunenya gw'omulimu gwa president si mulimu gwange okuyingira mu nsonga za minisita mulamba baba banene honorable obuntu nga bubiri tumalize programu eno waliwo ebintu bye mukyalina okukyusa mwenga mmwe ekibattaka mu bakulu mu government kyo kikyalemeddemu nalabye nga basaawa ebitooke minisita wantu akayanirawo n'abalala bakayanirawo nende basaawa ebitooke nze twakula nazzi kuno nga tuwulira nti emmere tetete nga n'omuntu bw'ajja n'agula ewantu abagamba bane bwe mumalamu emmere eno ne mukungula temuzzaawo honorable bino si bye ebireetedde ensi okukyuka ne tubanga buli omu atabuse kati kuba okutuuka okusaawa ekitooke ngo kiraba kirina n'eŋŋo waggulu egenda kusa omuntu omunene ensonga gy'oyogera nkulu nnyo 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 ke kali ke tugambye abantu baweddemu ensa kubanga nga tonaba kugenda kuteeka ly'ettaka kyeriragira mu buntu bulamu okuyimira n'otema emmere ya muno kinakuwaza era kiswaza lwaki tomuyise n'omukozesa endagaano kale n'omubalamu esente eziva mmere ye n'ogimuwa ye n'agenda ate naawe emmere eno n'otagyonoona kubanga abanaku bangi abaagala emmere eyo bayitirivu gwe lwaki weefudde mugaganyo nti ebitooke bino bitemeteme wansi ono yabirima muleka abiri oba tumuleze ku biri akale bigabiraba naye ate toyonoona mmere kuba ne Katonda tasanyuka ne mu mpisa z'abannayuganda tetwonoona mmere mu ngeri eyo kitalo nnyo kugambye nti omululu gususse tulinga abagamba nti there is no tomorrow leero leero era bamayugamba nti kigwa leero tekirina kugwa leero nenkya weekiri kisigalewo kakati bw'oba oguze ettaka lwaki opakuka kubanga emmere erimu esobola erina obulamu obuwangavu g'ematooke maybe n'emwanyi naye ebijanjaalo kasooli lumonde muwogo erina ekiseera kitono ekigere gwatasanzeemu payini nti wa myaka asatu ate era bw'oba osanzeemu payini omusasulira kubanga lyeteeka kitegeezo erina ky'osanzeemu development y'omuntu okiguliramu n'omusasula ye ngaowa ekibanja ku ttaka lyo naye abantu ate kibi nnyo abakozi ba gavumenti bwe tukola bwe tutyo tuba twewebudde tuba twonoonye ate ffe bakulembeze ffe tulina okuba nga abantu bayigira ku ffe tulabira ku mmwe n'ate bwe tuba nga ffe tumenya ffe tutema ebitooke ate ndowooza nti awo tuba tubuze abakulembeze awo tuba nga tetuwadde abantu obukulembeze obulungi kubanga omukulembeze kitegeeza nti obeera maaso bali ne bagoberera kati bagoberera ki gw'otemye ebitooke nabo bagende bateme ebitooke kubanga kyobalaze ng'omukulembeze tiwengula abantu ntema ebitooke n'olwekyo nammwe abatonde wemugulanga awantu muteme ebitooke muteme muwogo ekyo kibi nnyo nkivumirira nti nsaba abakulembeze tuveeyo mu bwesimbu tukolagane ne bannaffe bwe tugulanga amataka tuwe abantu omukisa kulya emmere yaabwe
tuwakoze sendagano ku LC1 ku LC3 tuwakoze sendagano di lwabasobola okulyamu emmere yaabwe okay. Uba ojibale omusasulire kata ogono omanya kubanga emmere yo kati oba ogisasulidde naye olema okwonona emmere kyete kiba kya buntu bulamu amataba tugakolera ki nga tusiibula amataba gatuli bubi Kampala atabuse amataba kibi nnyo abantu buli kye basanga basuula muli mu myala bwe tobiraba tomulaba kasaso gwe bajja mu bucopa buveera tetwina empisi mbi ey'okusuula buli kintu w'osanze tukaba gavumenti etuyambe awo gavumenti ekolewo kya kakati okujjako ng'omuntu tolumirwa ssente ze z'omusolo z'owaayo n'oyagala zisigale kuyoola kasasiro w'ogwandisobodde okweyoolera n'oteeka mu kifo ekituufu gavumenti n'etwala kasasiro oyo gwe ne mwagala muteeke muli buli ssente zijja zijjemu kasasiro ate enguudo tunazikozesa ssente zinaavaawo nga ziyoola kasasiro w'ogwandyeyooledde gwe nannyini yo kasasiro bakulula bikutiya basuula myala okay. Ekyo nkivumirira KCCF bye te okuwa abantu emirimu y'okuyoola kasasiro nayo kenyini eyina ebimotoka ebiyoola kasasiro naye kasasiro tava mu bbanga naggwa ffe bananyini kasasiro tuyige okumutegeka tumuteeka ebifo ebituufu bamugyemu mulekera okusuula ebintu kasasiro mwala tebavunaanyizibwa kwanga gwe weerumya weka mugamba gavumenti ekoze enguudo ezikozesa eki nga ssente zonna ziri mu kuyoola kasasiro kwanga mwe musuulamu ssente ne zigendera mu kugogola emyala ngate nga mwe musuulamu kasasiro ezandikoze ekirala twerumya feka essente zandibadde zitumala naye bano abantu abeerowoozaako bokka bakoze embeera gye bakola ne ziba nga essente ffenna tezitumala Hona levo mami sabo bako usemba ili muna Uganda. Tulaba tuline RCC Kampala Central Division. Wakabo usemba yo sivule muna Uganda. Hawa nkulinde abasawa abachuba lebali baba tuuse mu Uganda. Nkuita. Era government okutuuka okulowooza okuleeta abachuba. Ngina weekaluubiriddwa. Mujimenya. Nga fefe nyina bana Uganda fefe jimenya. Okay. Na ye zenkaka santi WHT wa president awuliriza. Era jakuliza ebiteeso by'abantu nebye boogera nebye basuubiza okukola awo ndoza sijja kukigenda mu konyo kubanga kikyali kiteeso. Tekinayita. Tekinagwa. Katusabe. Soka kwebaza TV salamu. Mwebale nnyo okulaba nti mulwanirira emirembe kubanga kintu kikulu nnyo we tukoma okusomesa abantu emirembe tusuubira nti Katonda ajja kutusasulamu ekirungi ate n'abantu bajja kufuna okusobola okweyagalira mu nsi yaawe nsiima nnyo omulimu abantu abawuliriza zi radio zino ne zi TV ne babuuza n'ebibuuzo kubanga kitegeeza nti baagala kumanya era okumanya bakufuna kubanga ansa zaabwe ziddibwamu maliriza ngaŋŋa nti bannange Uganda eno yaffe ffenna omuto n'omukulu era okukulakulana kwa Uganda kuli ku nze naawe security ya Uganda eri ku nze naawe tewaliwo ogamba ti eno ya gavumenti kubanga obulamu bwaffe ffenna n'obutebenkevu bw'eggwanga bwaffe ffenna kikyuse endowooza ogambe nti kakati nze nkoledde ki famire yange nkoledde ki eggwanga lyange nkoledde ki obulamu bwange okulaba nti tewaliiwo bumenyi bw'amateeka obuneetoolodde oba bwe ntambuliramu Katonda ajja kutuwuliriza ajja kutusonyiwa amiina neyanzanye neyanzeeke webale kujja Amina webale kumpita. Amina. Ala akunywereze mu ntebe omu. Mbere muno sivamu. Akulinyise n'amadaala. Aninyise amadaala. Alhamdulillah. Nkomeo wano nga gwe boss. Nze Ibrahim Ali webale nyewe walire ddala nakola leero wete butambu dene RCC Kampala Central Division byakukubiriza fuba nnyo okulaba nga at least obikola tutambulira awamu security yeggwe soka weekuume oluvannyuma ne gavumenti ekukuuma ate era batugamba nti ne gavumenti era yeggwe saba Mungu akunkuumire
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.